Webali kule nti otambula na fe wano ku Salam TV chokola changizo nyo atera nokubira nti otukumira kamaso wano wenyini wosobola okusigala nobira nti oyiga era oyongerako namoyo agafulumye oboga tegera so ate ekitundu kye tugenzeemu tukiyita ensonga mu nsonga olunaku olwaleero njaga tutunuulire ku kibaita community service mwawulyako gyevuddeko emabega awo nti abantu bwe bazza emisango basobola okugenda ku byalo ne bakola ne kibanga ekikolaakolamu ne kibanga ekizikira levo kwe kitambulira oba oli awo si amwanguka nnyo nga bwe kyandibadde kivudde ku ki ekituufu kyo ki abantu bwe basalira emisango abalina okugenda ne bakola emisango emitonotono be batya okimanyi nti omuntu oba ayinza omukwata ngaziza omusango n'ogenda n'osaba era olina w'osaba n'oga nti omuntu wange tebamusiba emyaka ebiri yadde okumusibayokka olunaku wabula bamunkomezeewo okukyalo ekyo okimanyi bisoboka ekisooka musango ki ekisooka gino emirimu egiga nti agenda akole ku kyalo alime oluguudo akole kino kiva ku ki emisango giba gyenkana olwayo kye tugenda okubeera nga tutegeera gundi baamukwata ne bamusiba akasango ke baamusibira katono n'ebbanga lino lyonna ali mu kkomera lwaki ye teyajja ku kyalo ani yasaba kakati ekyo abantu abamu badde tebakimanyi gwendi naye yakwatibwako ensonga zino mu ministry eya internal affairs Nakaweesa Shamim tuli naye olunaku olwaleero community service officer wa ministry ya internal affairs nyabo njagala musaba tulaba abo nze Twaha Mchibi neyanza nnyo mwami Twaha Mchibi amanya gange yanza Nakaweesa Shamim community service officer Entebbe court Entebbe chief magistrate court Entebbe okolera Entebbe yes ekigeza abagenda mu kooti ey'Entebbe bamanyi bulungi era bandaba buli lunaku era omulimu gwo ogukola omulimu gwange ngukola olina uniform eno gy'oyambadde ndaba eriko minister of internal affairs kati waliwo DCS kategedde bulungi nkola mu kitongole ekya minister of internal affairs naye nga ndi mu department ya community service The Directorate of Community Service. Directorate of Community Service. The Ministry of Internal Affairs. Yes. Ekitongole kino kikola kitya? Kikola ddi era kikola kitya emirimu gyakyo? Ekitongole kino nno kiyina mission, vision. Mission yakyo ku promoting community service as a non-custodial centers. Non-custodial center kye kibonerezo ekisamusamu ekiweebwa omusibe n'akola ng'ava bweru nga tagenze mu kkomera kati ekitongole kino kitulukrutinga ng'ali waka ng'ali wakawe yesebu ava waka bamuwa ekibonerezo kino n'agenda ewaka n'abeera ne famire ye n'avanga ewaka n'agenda n'akola bulungi bwansi ku kyalo ate nga yabba ku kyalo kyekyo kyennyini ekibonerezo kubanga mwami Twaha teri kintu kirumanga ekyo oli taata w'abaana bana abaana bo bakeera ku makya ne bakulaba ng'oyambadde akajaketi akaliko community service order ne jaketi tuzibawa alina okugyambala era be bwemusanga ku kkubo kubeerako community service order nga bali ku kkubo balima tetukola mu private institutions tukola mu bifo ebitambulirwamu abantu ba bulijjo ebyolukale bwe mbeera ne faamu yange esinza kuga nti bajje bankolere sikutwalayo kubajjukira nze akudiployinga sikutwalayo emmimbi gwe omulimu gwo gubeera gutya kibeera kitya nze omulimu gwange ku kkooti nze akwataganya omusibe n'omuwaabi wa gavumenti n'omulamuzi nti omusibe bwe bamala omukwata kinkakatako nga nze community service office ogenda mu sewozi zaabwe oba mu buduukulu bwabwe
nemba sensitizing anenjogera ko nabo kuba banji te pamanyi bebatanna salira eranga tanayingira ko mu koti kale nabayingidde mu koti togera nabo naye tutandikire no once ku ground ne togera nabo ne munyonyola timunaye ko omusango wakola chi kangambe nakawesa shamim narwana okay ne tutunulira mu constitution ya Uganda ne tugamba nti okulwana teku exceedinga myaka age ebiri akukabira ka minor case ubera musango musamusam ekita exceedinga myaka ebiri mu bibonerezo ekyo kyosaba ekyo kyetusabira community service waberawo ebibonerezo ebirala naye kino kyekyangu nti ogende ewaka nobera ne family yo ne tukuwa sense of belonging nobera good citizen nti ova waka nowulira obulumi obwo mu bulimu mu mutima nti ne mwami Twaha nsanze nga sigenda kuddamu kulwana kati gwogenda ku makomera agenja ulo na ne nosanga no, yabantu nyasanga yabantu kati bo maloba sotinga mulonga nti ono wange onagwa mu area yangu yes no batuza no baganti mukirize misango we bamala okumbulira nti nze mbanyonyola ne mbagambe emisango ejugwa muko weno banaye nsobola okubayamba domestic violence criminal trespass rogue and vagabond okusaali mbingira kale mutaka etali lyo ye criminal trespass domestic violence obutabanguko maka okulekera okulabirira abaana bo neglect eri abaana bo okulwana obubbi kintu kinene naye yabye koko waliwo scrap yabye enkoko yabye scrap wange yabye wirubalo yabye jambia zange abantu abasinga muna emisanga ebabereyo ne bagende ekigo ne babereyo nga tebamanyi kati buvunaanyizibwa bwange nga community service officer ogenda okwogerako n'abo abantu tubeera bangi n'abaligo aid justice center naye buli omu aba akola gugenze nonda muguno golondamu ababo abatini abemisanga emitonotono kati bwamala okutegeera nti ngwa wono oba bwayingira ekkomera nga ayagala okufuna process ebeera etya bwagenda mu kooti agamba nti nze munsalire kino kimira kitya wemala okwogera naye bulungi nnyo bwe nti nina form gye bayita SR social inquiry report nga nzijusa details zizizo zonna nti nze nakawesa Shamimu mbeera eno nina emyaka weegiti nabbye naye amazima nkyala nakawesa nabbye nga siina kyakulya nentema ettooke nendirya naye mboneredde ebbanga lye bantadde mu kaduukulu kano mboneredde sigenda kuddamu kubba tebakiwa muntu atakkiriza musango gwe kasita tokkiriza community service togenda mufuna gwe genda obbinkane n'omusango gwe gukusinga bakusiba emyaka ebiri kasita obeera nga tokkiriza tebakuwa bulungi bwansi kati wemmalirizaawo biwandiika nga omulimu gwange nga mbitwale owomulamuzi n'omuwabi wa gavumenti nga njogerako nabo kubanga be babeera ne fayiro ya poliisi erimu statementi zaabwe nga mbuuza omuwabi wa gavumenti omusibe ono olaba nga tasobola funa community service gwebaita state attorney kati ye nga nyinyonyola Shamimu nno omuntu ono yandifunye community service naye embeera gye yabbamu ettooke eryo mbi nnyo yandibadde afuna community service naye amatooke teyabbalimu yabbafuso yabbafuso okitegeera ate olulala naŋŋamba kasaana community service yabbye enkoko nga wakunyonyodde wekyabadde akkiriza omusango nti ye omwabi wa gavumenti akkiriza nga ŋŋenda neewa omulamuzi nga mugamba omusibe ono omusango gye gugenda abalamuzi balabibwako kati omulamuzi ate omulumba ne bannange ngo sikubirira musango sikubirira sigwagendayo nza agendayo naye ate munenga batuukikako bulungi nnyo mwabakirabira eno nti tebatuukikako naye nga batuukikako bulungi nnyo musango gwe ate n'ogendayo oluba tugeze mugulirira jangu ku kooti entebe olaba oba tolaba omulamuzi
kubanga emiryango giba migule ye police eri entebe bulyanjagala yingire anti akwagala ayingire mu time iye jaino yingire amsosi yakulaba abalamuzi si buli agenzo labo mulamuzi nti aba agenze gulirira oyinzo genda yongo genze kwebuza nganze wenkuga okwebuza ku mulamuzi ye muza bantu bana aba muvunula ne dawali wechetago omulamuzi omuntu wabuli jage na abuzi bagenani babala ekyo kibulira abantu bakitegire banaye abantu babulijjo musobolera dalola babalamuzi bulungi nyo genze gulirira ngatogenze gulirira ngogenze kumwebuza ako nkole ntia era nakuwa amageza agecho chomubuziza we malo kogera no mwabi wa government ne mala ne njogera no mulamuzi wali wo yogedde wakulu nnyo omulamuzi sobo mwebuza ko kumusango gwange nga ye yagulira wae musango guno kulabika muntu ala bwe kuti neka nandi ko zendya bikirizibwa mubuza ki mbulira goli wa ministry oli wa mateka obirimu ogenja abalamuzi tubalaba abalamuzi babalaba atenga tugenze ba wanguzi nga togenze ba wa muzingo ogenze kumwebuza ako si nsongo musango bayagwina obasi yagwina ogenda no mwebuza ogenda no mwebuza ako tuli ba bantu nabo bantu ngagwe temuchitwale eno nti tebatukika ko batukika ko bulungi nyo nja kulaba musango omulamuzi banga omulamuzi ali mu musango gwange ye gundi njaga mulaba mukolentia mukolentia nebakuwaka akasera nebagulawo oluji noyingira ngo rugira gure bulungi nyo ne mugera ebisere bisinga bano gendo bagambi bano banapa bavunula abo bate bakoti crack bano koti crack beba yogira omwagazachi omwagaza chimbulia njamuga era wa malokubu era cho ntuma njamuga era wa malokubu ze cho mwagaza chingomuga manina chenjagalo mugamba njagala mula bayenga ye abara muzisi ba mubanga nnyo batukikako batukikako mwamitwa hanze nchirabye ku koti entebe je nkolera wona we nkoledde batukikako naye abantu be bakigezza nti omulamuzi tatukikako nalaba omulamuzi ogu kazoke njogere ekyo nkiiseewo yali musango gwa Muhammad Nsereko ne Nyanzi yakubira Muhammad Nsereko essimu namugana tebakulya ssente webale nnyo musango gwo siina gwe nsabye ssente olwo nga batandise okuyita eno nakubira ne Nyanzi eyo kiri ku rekodi yakubira Nyanzi namugana Nyanzi tewaba wakusaba ssente siina gwe ntumye ssente era saagala ssente kati beba abalamuzi batuukikako ate bantu ngaffe ye yanoonya essimu naakubanga kanti yabiwulira yabiwulira nakanti ki naga tebakulya ssente siina gwe nsabye n'omulala naamukwera nga tebakulya ssente ngoberera nsonga kituufu genda maaso ngotuukirira omulamuzi ngatuukirira omulamuzi ngamunyonyola fayiro yona eri bweti ne bweti naye ate angambye bwati ne bwati nti ayagala kukkiriza musango ekisooka oba tomaze budde bwa kkooti nekyo tekikugyako musango tekikugyako musango naye kikuwa ekibonerezo ekisamusamu kubanga n'agenda ku mada neyakola mada era bagamba wokkiriza omusango kituufu oba wagukulu oba tomaze budde bwa kkooti kati mwami twaha kankwesinaliyo ni watta omuntu God forbid. Okimanyi bulungi wakikola n'ogamba kkooti enoonyereze paka ku ssaawa esembayo omusango ne gumala emyaka egi nanga ze ne ŋŋamba ekituufu omuntu namutta ekisooka ggwe omulamuzi agenda otuuka okusalira omusango ng'obusungu bungi okitegeera wano oba tomaze budde bwa kkooti oba okkiriza omusango ng'ate weenenyezza kabonero akalaga nti yeetonze kabonero akalaga nti yeetonze era nga bakuleeta mu maaso g'omulamuzi ng'akubuuza nti kituufu omusango wagukola nti owekitiibwa omulamuzi omusango nagukola naye nsaba bansonyiwe oli remorseful weenenya weetowazza mbadde nsaba bansonyiwe bampe ekibonerezo ekisamusamu nga bulungi bwansi ngende nkole nga nva waka nina famire nina abaana
byonna obinnyonnyola omulamuzi mu kaseera kubakayita mitigation kuba omulamuzi akuwa obudde weeyogereko nga tetunnakusalira ne weeyogerako bulungi nnyo n'akitunulamu woba osaana community service agenda mukuwa era oba tomusaana agenda kukubuulira ensonga lwaki tagenda mukuwa kankusibeyo waakiri emyezi ebiri kyewakola tokiddangamu omulamuzi obw'obuyinza yabwesigaliza nti wadde nkusabidde alina obuyinza obugamba Shamim sigenda muwa nja muteeka eri ngenda muteekayo waakiri emyezi egi fe tubeera twogera nammwe nga tubabuulira ekyokkola naye era ekyo tekifaanagana na muntu gwe bavuze remand myezi mukaaga kubanga olutuuse okkiriza omusango bagambye emyezi egi wenkanankana nange eyeeganye ne banvuga remand emyezi mukaaga tetunasalirwa bakusadde odyawo oddako odda gindi odda nnaku z'omwezi buli lwebagaawo okudda wawiseewo omwezi kyokka walwana bulwanyi naye nga mwami Twaha mu kulwana okwogenda sinkana mu kkomera omubbi w'emmotoka eyatemudde omuntu owangaale naye emyezi etaano kiki ky'omuyizeemu awo mwami Twaha mu makomera ago golaba mulimu balooya mulimu abalamuzi mulimu badokita mulimu ba inginiya mulimu buli kika kya mulimu gonna gwomanyi kati be bantu bogenda osinkana buli omu akuwa amagezi ge nayo neyabye emmotoka kugamba tokkiriza omusango mugira mubeera waaba ge magezi ge babawa kyova olaba ffe we tugenda okwogera nabo mu makomera tubagamba bannange tubeegayiridde buli muntu wano mu kkomera akimanye nti yajja bwogu bye bigambo byetwokozesa kubanga babalimbalimba katugeze maze okumusensitizinga olwaleero n'asanga omulamuzi obanga ataliiwo ne bayongezaayo deeti agenda okudda nga takyakkiriza ate ng'abadde akkiriza olwasoose ngagamba madamu Shamim nedda bangambye bajja kunsiba ebbanga ddene kati neegaana omusango oluusi talina bamweyimirira oluusi taliiko wadde amugoberera naye nga gobadde omuwa amagezi ago agamuyamba n'akigaana so tugezaako okubabuulira ne tubabuulira ku poliisi ne tugenda mu prisoni ne twogera nabo buli we tufuna akakisa we babaleeta mu kkooti ne twogera nabo nga tubabuulira obulungi bwa community service tubagattako nnyo kyolina okumanya mwami Twaha kubanga we bamala obba wa community service tugenda mu maaso ne tubagoberera katugeze bakwadde community service ogenda kukola bulungi bwansi ku grade B ngereza ntebe kubanga gyembeera grade B ly'eddwaliro nina okugoberera ndaba okola ku grade B okeera obaddewo dakiika asatu n'ogenda ate nga bakuwadde essaawa bbiri ng'olaba kyokola kirungi ddala wabonererangayo wagamba kkooti ne twogera ne bano ba placement supervisors ababeerawo bakuwa feedback munaye n'omwami oyo ajja buli lunaku naye ajja atamidde takola mulimu nga bwe yandibadde tetuganye naye wano waliwo abalwadde waliwo abaana b'essomero naye buli wajja ajja atamidde kinkakatako okukulinda enkeera oba mbasikulabye olwaleero ne nkubuuza kiki wekiba kyetaagisa kukyalirako wakakitwasaba lwaki olibwoti tulina kye tuyita home visit tugendera ddala paka waka nti Nakaweesa Shamim wazizza omusango gwaki gwakulwana gwe wakubye waali neibawo nti ye mugendera paka waka tugendera ddala paka waka oli wa ministry ebintu byokola nga biri birabikanga omuntu owa ebyo ababikola babiraba NGOs baani biki byakufunamu si byakufunamu gavumenti etusasula mwami Twaha nkimanyi naye ne sente ezikola emirimu egyo ezituwa ne mugende tacyajja bulungi kukola community service webale nnyo ne mutuukeeka we mubanga mwalwana ne tukola ne reconciliation meeting awo wennyini nga chairman waali defense waali wabaawo olusi tufuna n'abasirikale ne batuwerekerako
gwe barwa yalwana wali ne gwe bakubaye wali ate gwe bawadde ekibonerezo mudamu ne mbatuuza ne tuddamu ne tubatuuza butoni ba kyalo reintegration mu society kubanga mwami twa abamu tuba community service e Europa nagamba nabadde njagala bamusibe no mubulira no mugamba nego manyo obuswavu omwana omwami ono bwatuseeko ne tugenda maso ne tukolezo reconciliation ogendo laba tubugendo maliriza nga basanyufu lwakubasize na bifananyo mulundi omulanja kujja nabyo musobolo tulabanga tugenze makaga abantu nga twogera nabo embozi joyogera tujetaga nnyo nnyo fabali ku TV ngenda kubera nga tubimanyi mune tugenda tubagatira ko ddala wobango ina skills katugeze omanyo kuba bloka osobola okubajja osobola okusomesa webakuwa community service tugamba nedda ono kagenda abajja entebe z'essomero lya government tagenda mukulongosa eyalwanye budi somero lya government nga tuno yamwina mu entebe zamenyeka muzirete oli musawo okay gena mu grade byo janja benga tosasula okumala week yes oli musomesa genda osomese we nali nkyali ku koti yekira twakikolako abami bali babiri nga basomesa baba kwata mu covid omulamuzi nabawe ekibonerezo kya kusomesa kusomero lya government eyo side ze yekireka okumala omwezi mulamba nga tebasasulwa si kusomero okubali nga basomesa bagende musomere ddala esomere ddala lya government era ne bakikola abantu biri Uganda tenga tubigoberera lwa kuba abantu baba tebasomesa era bikolebwa mwami twaha yazizo musomesa omusango professionally musomesa yes temmutwala kumulimisa munoonya somero lili kastabiranga ali open to asomanya bamubabe tebatu openingira ne kastabira open tibanange shami mundi musomesa tulonda profession iyo okujja ko bano bakaje wa kazi tusobolo bateke walala nti tubongera ko skills toina to oyagala okuyiga oyagala skills tuina kye tuyita bricklaying tuina kye tuyita tree planting tukola renewable pads tubatendeka ebintu ebyo tubiina kati nga wolaba akatabu kano kankulage ebyenjawulo abo bali bayiga kuyiga kulima ano, miti abo bakola bloka waliwo abakola liquid soap yes eno community service nebakola liquid soap era abantu bangi soap atenga community service tumu we bamala mukola shami olabika abantu bajje mbibonerezo ataba ziza bino sibira banga bibonerezo tubagata ko value skilling and innovation gogatako value ya ruanya kuchitu. Yes. Ya bie nkoko. Tumuza mo society afuko omuntu omulungi. Tumuza mo society. Echo chikirizibwa mu Uganda yonna. Mu Uganda yonna buli awali. Okusoka. Twali Masaka Mpiji. Na yetu webaza mukama ni Ministry of Internal Affairs. Ala ya tusasida. Kati mu Uganda muna wogena mu West. Yetuli. Wajia mu Central mwetuli. West Nile jebali, Renzori jebali, mu North jetuli. Kitegeeza mu koti zone za Uganda ezisinga tuzibunyemu. Ate tukole ebintu bino nga ate bikolebwa ddala. Nga tolina kyotuwadde, tewali sente, tewali kinzija ne nkubulira ku bwereere, ne nkusabira ekibonerezo kisamusamu ku bwereere, ne nkugattako skills ku bwereere. Wokkiriza n'obeera peer support person nga wolaba yayamba ddaka ka jacket ka green. Mwe tutambula namwe kubanga fe mwe muba mutuyambira ko ddala okubuulirira abantu bano webale nnyo tibannange mukole ekibonerezo mukimalirize kubanga nange nakikola ne nkimaliriza kati ndi bwenti bapia support persons abo tubawa amagaali tubawa ebiseera ebisinga tutambula nabo abakola ne bamaliriza mu bulungi nabo mubeera nabo timu tubeera nabo timu nga tutambula nayo nti ngenda kigo namperekerako abantu bano bamanyire ddala
nti olaba nono ya chikola nange nsobolo chikola ne chimaliriza chitegeera mami to hatufunya ne bitongole bingi bitwega seko UNODC bituyamba ko ne bituteka mu sente kati emabega kawo ndozo mwezo guwedde twainayo training ya drugs bateka mu sente kati duliyo kusoka twali tuti abantu baneno abanywe njaga abali addicted to drugs nga nokumusemberera kubanga choino manya mami to ha omuntu wabanywe njaga we bamusiba aina engeri gyatandika jukira eri abadde agikozesa kata kyagikozesa nga tubatya so kati mukama yagenda n'atusasa ntandika okwogera nabo ne tutwogera nabo kati tuba rehabilitatinga nga tubalaga nga tubajjamu ekyo ekintu kubanga kyolina okumanya omuntu akozesa ebyo ebiragalalagala ye muntu akola emisango gyonna osobola okukola domestic violence osobola okubba osobola okulwana osobola okukola byonna so kati luli oluusi twali tubatya naye kati batuwadde skills tugenda maaso nga twogera nabo nga tuba rehabilitatinga tufuba olaba nga bakola ekituufu kye balina okukola twenzege mwebagamba nti mutambula naffe eno Salam TV ndi ne Nakawesa Shamim ono akolanga community akola emirimu egyabuli akola ministry ya internal affairs naye nga yasobozesa omusibe yenna okubeera nti akola emirimu egya community service adda ku kyalo ye omulimu gwe kukukkirizisa bukkiriza ne mutambula mwenna nga tugenda mukuwummula kibuzo kye nnina nga tugenda mukuwummula batusooka tuve mukuwummula kubanga awondabira ddala nti wagazi kubanga ebitundu byaffe ebimu tetubimanyi nakubimanya byoyogerako ndi gyebiri omuntu yabadde mu domestic violence aga nti gundi bamusiba ali eyo mu byalo yonna yonna eno entenjerwa ewaffe eyo omuntu bamukutte simanyi yabbye ettooke bamusiba tetumanyi nakumanya nti ebyo gyebiri kati nze omusibe nga nze ategedde bwe ntuuka ku kintu ekyo nsobola okwesabira singa mbeera mu eriya awataliiwo Nakawesa Shamim nsobola okwesabira awo natujja kubanga tutegeerawo kati zone tuwummulemuko katundugenda kukomawo tuvaawo Eno ye Salam TV. Say hello to Kevin. He is just beyond words. Your ultimate BFF for football nights. He is a man that you just cannot silence. Oh, it's another classic. Kevin, what's your secret to always being this happy? Easy. Go TV Super Plus. Well, there you have it. Upgrade like Kevin and enjoy more for less. Go TV Super Plus. Now at a reduced price. Level up your entertainment and savings. Go TV. Love it. Wedi Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705-555-557 or visit our website at www.weditravel.com or our social media platforms at Wedi Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Laudel Towers, First Floor, Laudel Road, Nakasero, Kampala. Willy Travel, your life-changing journey. Where does it come from? That thing that makes us Ugandan. Some say it's in our history, in our culture, and in our hearts.
in our warm smiles and vast miles of coffee. It's in our inherent pursuit to always be better, to never stop growing and glowing. We are a nation of sweat and skills, a nation of ideas and inventions. But what truly makes us Ugandan is our quest to invest in agribusiness, manufacturing, tourism, infrastructure, health, and education to improve the quality of life of Ugandans. That's what makes us Uganda Development Bank. We can do better. Uganda Development Bank, inspiring development. Tata Juna, Randy Road Yerawuna to get the Yakonkona. Hey! Tusawo kubera moduka duka wajite tugenda mo Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola Infotrust Property Consultancy bali netaka kungudo zona nebibuga byonna eranga poloti zabwe zitandikira ku milioni 3 nechitundu ezitali za chapa songa teze chapa zitandikira ku milioni 12 era bakirizane ngola eyakibanja mpola Infotrust basangibwa kamocha kila road poloti 87 nga wakava ku Rubis Petrol Station esimo noti musanvu noti mwenda 9819 37 oba 0777 InfoTrust for the humble beginners. Okubwa muwanguzi oyina okuba sede nga Tiger. Newe ogula mafuta ngokozesa MTN Momo. Okuwangula kwangu. Kozesa Momo app obanyiga *165*#. Teka merchant code. Teka muwendo gwa sente. Teka Momo pin. Usasule. Kongula, congratulations. Motoka yo kati nsanyufu. Era kati olina mukisa ayinza okwewangulira mobile money ne MTN Momo. We all need light in this life, and at Lighting City, we make sure we light up your world in the way that you deserve. With the widest range of classy and unique selection from all over the world, with our customized products like Lighting City chandeliers, wall lights, Lighting City outdoor lights, spotlights and strip lights, bedside lamps, floor lights and garden lights. We also deal in electrical items like switches, electrical cables, and so much more. Find us in Kampala, 5th Street, Industrial Area, Chinese Business Hotel, opposite Musk, Lighting City, the 21st Century Electrical and Lighting Store. Islamic Banking Tips, Ziwagidwa, Salam Bank. At Salam Bank, we have a range of products tailored to the needs of our customers, all to ensure that we serve them in a manner that is not only Sharia compliant, but also that which supports their growth. Islamic Banking Tips, Ziwagidwa, Salam Bank. Wow, kulika yo mkumulamu tugena maso. Program ya fe. Eitipo mkeze. Tuli msundu ensonga msonga nze tuwa hamchibi. Nina Shamim Nakawesa. Akuva Ministry of Internal Affairs. Batu nyonyole yaba tubulira. Emirimu kino okubira nti jitambula. Wabula gwe. Aino musango nga gula bikanti mutono tono. Osobola okuwone kumera. Au. Yeso ngala kitutudde wano lwaliro. Nyabo, watugende mukumula made nkubuza omuntu yengo omuntu ngatafunye nakaweesa asobola okukiva mu kino naddayo ku kyalo balwanye waka butubala byo bulijjo omukyala naagenda ku polisi na amu report ya musajja ne bamusiba.
Bamusibi, bamusibi, bamusibi. Ninga tumusangu, baruanyi waka. Omuntu andaba obulabi, onowabata andabye. Na ye nsonga lwaki tujja ku TV. Kitubeera ne community, meetings. Balazas, ye nsonga mwami Twaha. Abantu tubabuulirira. Nti newaba tolabye Shamimu, naye ng'olina okumanya kuno. Osobola okwesabira bulungi bwansi. Kubanga teri muntu n'omu gwe baali batuuse kusalira ne batamugamba mitigate. Weyogereko badde oyagala ki? Ekibonezo kino osobola okisaba ku buli stage. Osobola okisaba mu ntandikwa. Osobola okisaba ng'omaliriza. Osobola okisaba wakati ne weekyusa n'ogamba oweekitiibwa omulamuzi mbadde nsabadde mu bansomera omusango gwange nzikiriza omusango nagukola. Buli we tugenda nga tusensitizing abantu ku TV, ku radio, fenna mu Uganda buli wafunye wofunye yokukyalo nga tugendayo. We tufuna zino TV ennene nga Salamu TV nga tujja. Buli wamu tugendawo twagala kumanyisa bantu nti ebintu bino bisoboka. Osobola okwesabira community service wadde nga siriiwo. Nga wonyonyode n'ogamba kati ng'ewammwe njeru buyukwe. Wafu buyukwe. Tuinayo ofisa bamuyita Augustus gyali naye ne wabataliiwo nga walaba nga bakusensitizinga ko engeri gye tugenda mu byalo ebyo era mbakubiriza bannange buli w'olabanga waliwo meeting yonna ku kyalo linyawo genda okuba tomanyi basomesa opportunity oyinza gifiirwa okitegeera n'omanya tuyambira ddala nga tubabuulirira nga tubuulira abantu bano kati nno ffe nga community service tuyamba kyeggwanga lino mwami Twaha decongesting prisons bukendeeza omujjuzo mwami Twaha mujjuzo mungi mu makomera n'osanga ekomera limu lirina okubeera n'abasibe 10 naye nga lirina abasibe 12 n'okusoba mwami Twaha tuyambako okureducinga expenditure ya government. Kankugereze mwami Twaha omusibe omu ayinza obba akozesa emitwalo 2 mu komera eyo ayina okulya ayina okunywa akozesa sabbuuni akozesa amazzi amasannyalaze ebintu bingi nnyonyo byakozesa tubale nti ekitone nnyo emitwalo giri egi 2 olunaku lumu ne bata abasibe 10 nti mukoti y'entebe bataddeyo 15 eyewakiso bataddeyo 2 eyenjeru bataddeyo 5 eggulu bataddeyo 10 olowooza gavumenti ebe reducinze sente meka buli lunaku tuyambako abantu bano funa eddembe lyabwe ly'okubeera ne famire zaabwe mwami Twaha you entitled to be with your family badde okimanyi eryo ddembe ryo otunula mu Constitution chapter 4 ekulaga bulungi nnyo omuntu olina eddembe okufuna obwenkanya okubeera n'abantu bo byonna bikwa fundamental human rights zikuweebwa naye bw'oba tokimanyi ffe tuliwo kikutegeeza tuyambako victim ono victim ye muntu gwe bazizzaako omusango okufuna obwenkanya n'okumutegeeza ekituufu aba community service mugenda katugeze mu domestic violence mugenda awaka ne mutuuza family ne mugitabaganya yesebo kye tuyita reconciliation meeting nga wenaki kunyonyodde tugendera ddala paka waka mwami Twaha ebintu binono tubikolera ddala nja kujja n'obutambi next time sigwe gusembyeyo nja kujja n'obutambi government enza okuba yayagala okendeza omujjuzo yes, n'ebyo mwogerako biri constitutional era bitambulira wamu n'amateeka kubanga amateeka gayinza okuba tegawa alternative ya community service baga nti bw'oba okoze kino okola kiri olowooza mmwe temukikolera bweru w'amateeka tekisoboka tetwandibadde mu ministry nene ng'eyekwataganya okwerinda kwa Uganda Minister of Internal Affairs naye nga yetu deploying okola kubanga ne w'oba olayira wali eri ng'ogenda ofuna omulimu ng'ogufunye duties zibeerawo njagendanga rehabilitate home visit reconciliation meeting ekintu kino nonno
mchila bange changwe songa rachi abantu bagenda mu depression enaku zino nebeta rehabilitation ebiranga kujanja babuwongo nendowoza nabino kati wankuba ndiye no ngamba banange singa tebamuwadde bulungi bwansi nino sigalanga nkuyiganya wachi lyo deyo bakusibe kati mwene mugenda yo ne mogira ne chituka katako kubanga ono plan tu na kibonerezo ajja na tunyonyola omuntu omtima gogo kirize na kino kibonerezo webale nyo ne tumunyonyola bulungi bwacho ne tumunyonyola bulungi bwacho ne tumanya ne tumulaga anti munange dino de muleke mubere mu society nga mukwatagana mubere bulungi kale tubazza ne babera wamu bulungi nga bakola ki nga bakwatagana Chayogera singa kibadde kimanyibwa singa magombole yujempita singola abantu bangi nyaba abaziyo ku magombola ne ba emisange gisibisa abantu abasinga obungi ndozo jja kukiziganya nange jandibadde gikola community service era ebyo byalinga wodda nti balinga tebamanyi naye nga wenkunyonyodde mami toha nti batu deploy nze je muri kati ku ground je tuli ku ground abantu bano bangambye misango ki twaga kudya mu atabaddeo abantu abayizo ganti oyo taina kusibwa aina kudda ku kyalo abantu babitegera okulwana assault common assault bakireresi common nuisance okufuka ekitaga samu jaga obijemu abantu baffe bategeere okulwana nga tekwatemye munno aha si grievous harm common assault kyengambye mulwanaganye tulwanaganye twanyweddemu omwenge ne twokubamu awo katolo ye muntu azimbye enkufu yavumye oyo azimbye enkufu naye sagenderedde sagenderedde domestic violence omukyala n'omwami obubbi 50 nga we nagambye nti obubbi kintu kinene nnyo owe miliyoni ebitaano bambi tojja owe miliyoni ekkumi tojja ntegeeza wirubalo sikurapu busimusimu buntuntu butono miliyoni tano nakyo kinenemu kigazimuko twogera ku buno obwangu ngu nkoko matooke criminal trespass mufere mufere tajja amugobi agobye mufere kisinzira kubanga omulamuzi eyo obuyinza yabwesigaliza asobola okumulaba nga naye asaana community service akyafirira ku level ntono nga asobola okukyuka eno mwinayo basobola kukyuka ate nga tebakoze omusango nga si munene nga obulabe si bunene nnyo ku muntu abo tebalina kubeera mu kkomera mwamitwa kkomera bayigira emize emibi mingi nga wenna kunyonyodde ne nkugamba nti nze nakaweesa Shamimu nalwana naawe naye bantadde mu society omuli omuntu eyatemako omuntu omutwe bantadde omuntu oyagenda kungamba ki walwana naye lwaki tewamunyola ensingo nti nze kale bambi enjala yali ennuma n'enziba ettooke bantadde mu society ey'omuntu abbisa emmundu ontegeera mu society ey'omuntu abbisaedi munda oli yamunyumiza nti nze nakatta abantu munaana kati jjukira tebalina mulimu gwe bakolayo bakolayo ki kunyumya nakatta abantu munaana kwewa magezi omunaana gwe yakatta olunaku olumu lutuuka nga bamutadde nga akusisinkana gwe yalwana nange oli yatta munaana naye bamutadde yakuvuma tugende tumumalirize so singa omuwa opportunity eno nabanga yakava ku poliisi n'agenda mu kkooti nakkiriza ne bamuwa bulungi bwansi tagenda genda mu society bwetyo tagenda gigenda mu mwami Twaha tagenda gigenda mu soffe tugezaako kulwanyisa ekyo omuntu abantu abayina omuntu waabwe ayina obuzibu bakola batya bayina kugenda waka kati vwe tugeze tulina omuntu waffe mu famire bamututte omukyala yamusibye gundi yamukoze atya ku kyalo bamukutte yakozebwa ati bamututte ffe tukola tutya
njagala obulira abantu abakulaba tukola tutyo okuyambibwa kyengezako okubulira abantu abatulaba ku TV nti abantu bangi baba batya kooti batya polisi naye bw'obanga olina omuntu oba amutute ku polisi oba ku kooti jangu onoonye omuntu akola ku kooti yennyini yagenda okuwa amagezi mwami Twaha batulya ssente abo Shamim tuwa magezi tutegeere abo basaba musabi sene nze nkubulira ya sente sibi manyi basaba sente leta sente bwezi oyaka kulamula muzinyi leta sente byenjagadde abantu bategeere aina kola atya kisinzira kyo yagala obo yagala community service ononya community service officer no munyonyola nti omusibe wange ali mukomera naye yalwana badde nsaba mu kibonereze kisamu samu nti naye nandibadde ng'olusu waliwo ebinkute sinagenda ku poliisi kijja kunkakatako okunoonya omusibe ono njogere naye kubanga olumu abantu baffe baagala bakkiriza nti kituufu omwana wange yalwanye naye ng'omwana takkiriza nga takkiriza nga ye agamba nze saagukoze kati mba sisobola kuyamba kubanga twagambye community service bamuwa omuntu nga akkiriza era atakkiriza tebamuwa community service ojja n'oyogera naffe ne tugenda ne tunoonya omuntu oyo naye ebiseera ebisinga ffe aba community service n'oba totunoonyeza kitukakatako okujja ne twogera nabo ne tubabuulira okujjako ng'omwana wo yaagaanye kati nze kankweyo example last financial year entebe chief magistrate court yalina abaana abafulumidde ku community service bisatu hey. Ataano mu bana ago omulimu nawulabye edda bisatu ataano mu bana omulimu ogukola osobola okufuna abantu abo nga toli ku ground bisatu ataano mu bana bafulumira ku community service ntebe woka bafulumye ebitebe bisatu n'ofulumye mukono ebisatu n'ofulumye wali omwaka mulamba gombolola gini kati mukota tutegeezo okuva July obo savings the sentence yes okuva July paka kati wetuli entebe efulumiza abantu ku community service 137 kitegeeza kwetuli ku ground tukola tukolera ddala badde bakolere ku byalo badde bayambe bagende ku maluwa tubasindika ku maluwaliro ga government ku masomero town council nakawesa sokulindeko gwe basali omusango kati awulidde eriyo omuntu gwe basali omusango asobola okugenda n'asaba ne bakyusaamu emyaka ebiri gye baamuwa nedda wakiri yandize ku kyalo kati ali twakabiwulira kati bakabyogera ku Salaamu TV nedda kasita babeera nga bakusalira kiba tekikyasoboka kisoboka wano nga kikyali ku early stages nga tebannakusalira ate gwe omusango gukyatambula naye nga gutambuddeko ekiseera kinene nga tebannasala kisoboka nga tebannasala ogenda bugenzi mu kkooti n'owanika omukono n'ogamba oweekitiibwa omulamuzi okusinziira ebbanga lyemmaze mu kkomera mboneredde luli neegaana naye kati nzikiriza omusango nabba mbadde nsaba oweekitiibwa omulamuzi onkendeerezeeko ku kibonerezo mpe ekibonerezo ekisaamusaamu nga community service nkole nga nva waka nga tebannakusalira naye kasaba mala okusalira kiba tekikyasoboka omulamuzi awo asobola okuba nti addeyo ku kyalo weebale nnyo ate community service si ffeffeka abamusaba kubanga it is one of the punishment nga wonagamba imprisonment nga wonagamba mu kifo ky'okukusiba emyezi mukaaga kankuwemu community service omwezi ogu ng'okola ovawaka omanyi lwaki mbadde nkubuuza kubanga amateeka agamu baga nti okoze omusango bwe guti bw'oba tosavinze ebbanga bweriti sasula ssente bwe ziti ekyo kye bayita fine bw'oba tokoze bw'oti sasula bw'oti yensonga kati ekya community service mbadde sikiraba mu bitabo wali naye kati gwe ngamba ate oli wa ministry ate mubikola waliwo embonereza nyingi eri mu mateeka ne community service mweri yensonga lwaki bagita non custodial centers era eba bakuwa bulungi bwansi bakugamba genda okole community service wa weeks 3 woba tomukoze okomewo bakusiba emyezi mukaaga Hey. Yes.
Bwoba tokoze bebali aba jemu bebaba lopera ne mubalumba tudamu ne tubakwata ne tubasibe miezi jabwe mukanga era nabo jebali jebali abagano kola na yese tukiziyiza yeah, balemegana nga tubawa counseling tubawa this motivation counseling nga tubabulirira nti munange gendo okole kubange komerero telibere kamu oba kitegera oba teliyingirikikamu ovaka police naye kati ogenda mu bantu 12,000 togenda kudamu kwambala neze engoye zojiddemu olwaleero ogenda kwambala uniform y'abasibe mbadde nkusaba genda okole bulungi bwanso wa weeks 3 omale okomewo era ne bakikola abajeemu tuddayo ne tubakwata waliwe mabega kawo last financial year na inaya abantu banabe na betwakola rearrest nayo na muyali wa miaka 2 you can imagine nti woba tokoze community service bali bamwaddo omwezi gumu okola okola gendo sawe gendo sawe kugomula gendo bali bamwaddo gendo okole kudwaliro gendo libewo nakauka health center nzijukide bulungi yali nakauka health center oli mali mauno olongose naduka Darasi kulira kuchalo bajja kunda. Kwa tafairo ye ne munonyereza ko ne funa aba police ne tumukwata. Ne tumuleta mu koti nganange mpulira kinnuma naye nga sina chakola. Ate gwa muolereza. Nze namuolereza kubwerere. Ne bamuta kubwerere. Nagamba ngenda kola omwezi mulamba. Tiyalabikayo. Ate nno mwami to hachenera bido kugamba. Omwezi ogwo mulamba batakola lunaku lulamba. Bakulondira esawa. Esawa ngezi. Oyabaku wadenya. Ndachabedanga cha kusonywa busonyi. He? Sicha. Yeso ngala china gamenti daladala chibonerezo. Otutegera esawa ngezi esawa satugenda okole. Nagaana mwami to hanagenda ne mukwata. Ne baddamu ne bamusibe emyaka eji. Ajiguhana. Ajiguhana oyo. Emyaka 2. Okoze kibonerezo okoze ensobi. Otutegera. Ati bakuwolereza. Bakuwolereza kiki ekiba kigano okola. Yali amanyi ya mara ya mara. Otutegera nga amanyi yadduka baba baloza tetusobola basanga. Nene dakiika emu genjagala okozesa obulungi ennyo. Okay. Tusobola okubira nti tuva wano tetukyalina budde. Neyanza nnyo mwami twaha webale nnyo. Nja kuzza olunaku olulala kubanga abantu beyogera balina bimanya. Okay. Abantu baffe bangi ababonabona eyo nga tebamanyi kituufu ate era n'abalala bemuta weewuunye nti ne gw'obuuliridde n'omuta ate n'alemererwa okukola kakati abantu abamu omubuulira ekintu ne kimuyitako buyisi ate omala mukwata okumuzzayo n'alyoka akola ki ojja kukomangawo otubuulire neyanziza nnyo okunkyaza ku Salaamu TV abatuwuliriza mwenna mwebale nnyo okutuwuliriza nakutulaba Nebaza ne Minister of Internal Affairs mwebale kutuwa mirimu mwebale kutuwa kutufacilitating ane tujanga ku TV ne twogere ebintu bine ebirungi eri abantu nebazaako tata wange mwami Musa Ntege ne mama wange mchana kachwa Justin bebale kunsomesa na kunkuza kutuka wano yes ntumirako ba obizi bange baganda bange aji Ntege kujja wange abirawo abera matuga kito Nango munda biloga nti mbadde ne mutabani wu. Okay. Mutabani mama Nalubu amajali. Okay. Era ne yabatumide. Ne mikwano jange jona. Mikwano mikwano jange jona njitumide ka abanda bakanote nkutumide ko then ne benkola nabo ba Alex, Augustus, baganda bange na Bumba Yusuf mbatumide ko. Mpoza abatubuliriza nga mubera ntebe sobola kuwa enamba yange. Nemulema kubona abona. Chikuru nyecho. Jisome chikuru nyo. Namba ya MTN eri 0780 60 13 48. Eya Airtel eri 0706 96 71 55. Wendi ku station mu ntebe mwonna nkola entebe ne kajansi. Tuyanzege nyanya biri ensongo juulide njaga batira wano nyanya biri message njirabi wano ensongo juulide olusi tuba tubetaga kubera nga tutegeera ebintu bwe bitambula n'abantu baffe tubabuulire obuntu ntungobo tubirenga tubumanyi mwaba kwandi mutulabye essimu kanje kudira mundi okemve wano
0706 9655 555 osobola okumufuna omukyala gwe twali naye Nakaweesa Shamim akolanga community service officer ava mu ministry of internal affairs mubeere bulungi nze twahamukiibi katonda batukuumire mwerawa.